Endagaano y'okuzimba amasomero g'abaana abato wakati w'ekkanisa ya Uganda bannabyabufuzi n'ab'ekitongole kya Institute for Education and Development essiddwako omukono ssaabalaze w'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu ku lw'ekkanisa. Omukolo gubadde ku ofiisi ya ssaabalabirizi Namirembe nga Dr. Kazimba alungamizza nti ettaka lino liwereddwayo okutumbula ebyenjigiriza n'emiti emito okwetooloola eggwanga. Endagaano eno gye tukoze tugikola nga bannaffe tubawa ettaka okukolerako projekiti zinayamba abantu baffe, so si kutwalira ddala ttaka, si kulitunda, siriza. Frederick Kitakule ayogedde ku nteekateeka eno ng'amasomero gaakuzimbibwa mu disitulikiti okuli Masaka, Arua, Kamuli n'endala. Naye ffenna awamu olwedde tulina amasomero 10 mugane amasomero tusobodde okukwata ku bamusaayi muto 12 mu 5 ne tweyongerayo okusomesa abasomesa 10 ku musomo gw'enjigiriza gw'abaana. Lyo ebbula ly'omusaayi mu malwaliro ensangi zino liraliikiriza ab'ebyobulamu ne basaba gavumenti eyongere ebikozesebwa mu malwaliro. Embeera eno ewaliriza Judith Obinna, omuwandiisi omukulu mu ofiisi ya pulezident ku nsonga z'ebyobufuzi, nga lwamu ne Dr. Jingle Robinson, omusawo w'abakyala okulaba nga bakunga abantu okwetoola eggwanga nga bagaba omusaayi. Bakunoonya omusaayi nga bayita mu kibiina ki Kampala Blood Donors Club. Bagenda okusomesa n'abantu okwetoola eggwanga ebirungi ebiri mu kugaba omusaayi. Watandikidde na tete mu Kampala. Okugaba musaayi okusooka ye bulamu, lwakuba lubanga muntu alina musaayi era muntu aba kulimuku. Kati oba ogaba musaayi gwo oba otasizza ate omuntu mulala gw'otamanyi nako. Tugenda kukwatagana n'amalwaliro gonna agali mu Uganda, tukwatagane ne ba medical superintendents baabwe. Ine buli agabye omusaayi aweredde emmere okumusiima. Dr. Jinga agamba nti abantu bangi bakyafiira amalwaliro olw'ebbula ly'omusaayi. Katugambye abantu baffe beekolemu omulimu, beekolemu sako. Bwe beekolamu sako, tuteekemu ssente, gavumenti eteekemu ssente, tusobole okuba nga basobola okwewola nga bakulaakulanya bizinensi zaabwe. Omuntu yenna w'afunira ekizibu akwata ssimu n'akubira kyamaani n'amugamba kyamaani njagala omusaayi, ate era siina na ssente, bambi mumpeeyo ku ssente kubanga olwedde oba watereka dda. Kitegeeza bakuwa ssente enkalu ne bakuwa n'omusaayi. Shamshadi Naluja yakusakidde gule eno ku Rwabukedde TV.